Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Muhammad Galabuzi afarasi da basilamu ni bana Uganda bwana okutwaliza wamu okwewala okutwaliwa mu yaga gwensi ebyo bugaga ni bituko okubemazaamu n'ebitali bibyo famire yewe temendeke ttaka esede zijja kukoma ku gwe bonafa nga basisanyawo era osanga fa Uganda omusajja oyo yali mugaga ntiwe gwamala ate esede zadda Mufti agamba nti singa abasiraamu babeera amativu n'ebyo baba balina akomyana okululunkanira ebitali byabwe kyakuyambako ensi eno okugenda mu maaso. Amazima gafa basira arsala anbiya dawil fatal bisidiki watabligi walhamani abadde kasanga tijasinzide okulambula bifo ebyenjawulo mubadde amasomero polisi ya kasangati wamuno okusala kona basiraamu ku muzikiti gwe kasangati kubeera amazima kubeera besikwa bane tudetubibeki Ate Sheikh Ali Zikusoka imamu muzikiti gwe Kasangati asiime Mufti okujja n'abakyalira n'okulambula emirimu egikolebwa mu kitundu kino. Naye ekituufu kiri nti ebyo by'owulira bya mazima. Tusaba Katonda okulembeza obwo abunyweze era abulungamye. Meya wa Kasangati Town Council Tom Mwonge abulidde Mufti Galabuzi ebimu kusoomooza abasiraamu mu Kasangati Town Council omuli abaana b'abazadde baabo abaawaayo ettaka ne bazimbako emizikiti nga kati batandise okwekyusiza mu kitenga embazi nga beefuna ebaago obugobi ku ttaka lyabwe olw'okuba balaba nti Kasangati akulira ku sipeedi ya yereyere. N'akikakasa nti obumu kikulu enjawukana kikyamu. Abantu tuddemu obuntu bulamu nazze kuno nga omuntu katugamba okusanga akakadde akasuuliddwa n'akanjula yabanga wampisa era nga awaanibwa naye kati oli n'akasanga n'akalanga bagamba labafala kale nno kyongera okulaga enneeyisa yaffe nga bweyongedde okudobonkana si wano wokka naye n'abatukulembera ddala ku ntikko nti obuntu bulamu buweddewo. Ono meya asabye abakulira emizikiti okutwalanga ebiwandiiko mu bakulu n'okuwandiisa ebintu by'obusiraamu mu bakulu abatwala obusiraamu mu ggwanga ne yeebaza Mufti okusalawo okulambula ku poliisi Kasangati. Okera ddala okwebaza Super Supreme Mufti wa Uganda olw'okutukyalirako mu Kasangati Town Council. Ekyamazima lwaki nguyita mukisa nti akyaddeko mu makolero n'alaba abakozesa n'alaba bye bakozesa ne products ezivaayo n'agenda ko kubakuuma ddembe ku poliisi Kasangati n'alaba abakuuma ddembe era ensonga nyingi zikwatiddwako. Ye omubaka omukyala wa disitulikiti wa Kiso Betty Ethel Naluyima asibye abakulembeze okukolera abantu ababalonda gamba ng'okubakolera enguudo amazzi amayonjo okutumbula ebyobulamu wamu n'ebirala. Kyusiddwako bannayuganda bo baagala balabe nga batwala abaana ku masomero abaana basoma bulungi nga bagenda mu malwaliro mulimu eddagala nga bagenda mu nguudo sizezo ez'okusimbamu ebinnya temuli sizezo ez'okusimbamu ebitooke ng'ebinnya byetaddewo dda ebimala okukuza emmere nedda. Bannayuganda banyumirwa kulaba nga ddala bwe bavuga bateekamu ekitegeerekeka ne batambulira ku nguudo ennungi. Bannayuganda tebaagala kuwulira nti amafuta gali waggulu takyasobola na kusimbula ka pikipiki ke. Tetwagala kutandika kuwoza myaka nti twalwana ensiko yatabuka nga n'ebyemwalwanira tetubiraba bizzeemu. Ebyo biswaza. Mufti Shabani Muhammad Galabuzi avumidde nnyo naddala abantu abaweddemu ensa n'empisa nga bayayanira wamu n'okweyagaliza ne batuuka n'okubba ebintu ebitali byabwe. Kasangati olw'omulimu omunene omuliko nze nayagadde nnyo okujja wano kubanga mpangalya mukyo. Mufti nga tannajja wasoose okulambula poliisi ye Kasangati era eno DPC Moses Musinguzi abategeezezza nga bwe bagenda okukolera wamu okulaba nga batwala Uganda mu maaso. Kalama bayikiira division wano wansi
ne genda eno ne kwata Ruwero side eno ekwata ko Chira Road ono kulambiro ne Kawei Bagala wa enamba nga ntono agamba tugalewo na yenga tugezaako kuweza abantu. Mufti akubiriza abayizi okunyweza emisomo gyabwe bewala okugenda n'omuyaga gw'ensi bagulimu obulwa obutagambika. Oluvannyuma asimbye omutinga akabonero akalaga okukuuma obutonde bw'ensi.